Noeli na Nakandi yeyezo bya nabazi ba boda boda ngabalemeso ku Tom Sajja Gerald tunamasiko mu makage. Bino bibadde ku kyalo Bajja ekiri mu kabuga k'Erukaya ku luguudo oluva Masaka okudda e Kampala. Abatuuze bategeezezza nti omusajja ono yayingidde mu dduka lya mutuuze munnaabwe n'abba ssente n'adduka mu maka ga Nakandi ng'eno gye bamukwatidde ne batandika omukuba. Ono mamukubye n'atiri kwa omusaayi wabula nga bwalaga nanti abadde yakava mu kkomera e Buwama. Muzeyi onabwo nsibiro narwana n'omuntu ondawe ne mukone eno narwana n'omuntu oyingira to yingide muduka no babu galamira wansi galamira polisi okuva Erukaya yetuse negumbula abatuuze bano ababadde batwalira amateeka mu ngalo n'oluvannyuma omubbi ono n'atwalibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Yambala Senna buli abagala alina yakusakidde gulye lino Club KD TV 1.